Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fate chemba saba mugende maso na jega tako chigenda kuba kirungi nyone ekirala liking a video nakolwa lero waliwo omwami yamboziza ku kibuzo yasanze ku mulyango gwa business ye Enkatta ku mulyango ngenkata eyo bakifunisa emwe kikwasone bakisiba bulungi nnyo. Nolwekyo singa osanga eddagala eryo katenge wasanzeyo nga liri mu Nkatta eddagala eryo kisooka tolina kulibamira ekyo nkikubuulira sooka obeere mu kakkamu kuba eddagala eryo lyolaba osobola okuliggyawo ekyamazima n'oliggyawo eddagala erigenda mu mukono omukono gwo ne guzimba kweggamu osobola okuvaamu obulwadde obw'enjawulo ne bukwata omukono gwogwo oba ne bukwata okugulu oba eddogo ne ligenda mu kifuba. Kati n'olwekyo olina okubeera omwegendereza naddala ku bintuntu w'ebiti ebyo by'osanze ku mulyango ebyonziira nga bikusuulidde ku bizinensi. Ebiseera ebisinga omuntu ono aba atunuulidde bakasitoma bano kwabaagala dduuka lyo aba ayagala bizinensi yo kugidibya ebeere nga tegendamu bakasitoma emirembe gikuggweko oveewo ogende. Ebiseera ebisinga basobola okusiba bakasitoma obutajja mu bizinensi yo kati ng'Enkatta eno ekikolera ddala bulungi nnyo. Naye Enkatta eno w'ogisanga ku bizinensi ng'oyo wagisanzeeko tosooka gibamira kyandibadde kikulu nnyo sooka onoonye ku ddagala eddala ery'enjawulo lyojja okunaabako oba lyojja okuyiwa awo owabadde Enkatta. Ekirala osobola okufuna omuntu gwe n'otagikwatako n'ofuna omuntu n'omuwayo kasente n'abeera ng'agikuggirawo oba okitegeera ofuna omuntu mu mpola mpola n'agikuggirawo n'omuwayo akasente era waba agiggyawo wemba mulina okumpi oluwoko omugamba n'agisuula ku luwoko naye mu gisuula Enkatta eyo aba alina ogizungulula n'endagala n'aziyuzaamu makkati n'abeera ng'abisuula ku luwoko. Wemba temulina luwoko musolo dusuula ku luwaanyi, wemba temulina luwaanyi musolo gisuula mu masanganzira mu stenseni. Stenseni wemba tekuli kumpi kale bisuule mu kkubo naye nga Enkatta ogizinguludde kijja kuba kirungi nnyo, ojja kuba weezunguludde n'ebikwaso n'ekikwaso ekyo aba alina okisikamu n'akisumulula wamu n'empiso n'agisikamu n'abisuula nga buli kimu kiri kyokka kijja kubeera ddala kirungi. Ebiseera ebisinga obeera weesumuludde. Ekirala awabadde ebintu ebyo kikulu nnyo onoonyeeyo kkonga ku luwoko ng'olwo wamu n'olukandwa wamu n'omulamula gube obeere ng'obiyenga obeere ng'obimaasamaasa awabadde eddagala eryo oba oyiwewo eddagala eryo ng'oliyenze bulungi mu mazzi kwegamba omaase ku mulyango gwo gwonna omaasewo eddagala eryo. Nja kwongera obirambulula obulungi ebintu bino. Ekyamazima abatera okukola eddagala eryo oba batera okuloga bannaabwe naddala mu bizinensi ezo babeera banneibaabo ababeera bakwetoolodde era osobola okubeera ng'obiggyawo ng'akutunuulidde bw'ati ng'akulaba. N'olwekyo beera mukkakkamu toyogerayogera bingi gwe kola kimu kuyiyangira gy'ojjawo bintu ebyo omaasewo ku ddagala eryo gw'osirike. Kitegeera kyenjagadde okubeera nga nkubuulira bwe kityo bwe kiri. Kamba we WhatsApp namba yangu osobola okumbuuza ku nsonga yonna nja kwongera okunnyonnyola. WhatsApp namba yangu eri 0 77 78 34 01 yeeyo WhatsApp namba yange. Ngenda kwongera okukola video nga mbannyonnyola ku nsonga eyo. Mwebale kubeera ku channel ya Fate wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fate mbasaba mugende maaso na jega tako kigenda kuba kirungi nnyo mubeere bulungi mweraba.